Mukutu gwa Ugandan lifestyle nze sigawa mureshiti. Ensonga za Hajjat Zuula nakisui zikyagendera ddala maaso. Naye njagadde tusobole okubanga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga eno. Aji mwezira ali ono ye ebyo tebinnamubeerera bulungi lwa nsonga n'omukyala eno Saidi ayina ensonga z'ayongera okubeera nga agobako. Bantu bangi nnyo basapootinga Hajjat ate era bangi abameruseewo abasapootinga Hajji. Kale kinaava mu kunoonyereza okwenkomeredde kye kijja okumanya ani mukyamu ani mutuufu. Ebintu bino nga bitandika byasookera kubeera nti Hajjat agamba nti omwana we Nisha Hajji yali amusobyako ne byongera okuba nga biranda paka wano webituuse. Ensonga zaasoose ne zigenda kaawo w'omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'abaana yali minisita Nakiwala Kiyingi kati n'abaako ebibuuzo byabuuza Hajjat. Mu bibuuzo ebyamubuuziddwa kwe kwabadde endagamuntu. Ndagamuntu eyasooka yali mannya malala ate kati gy'agamba gy'alina eri mannya aga Zuula Nakisi Kazibwe. Ono ye mu kunnyonnyola ku nsonga zino lwaki ndagamuntu yasobola okubeera ng'ajjiza mu mannya ga Kazibwe nti lwa nsonga ye muntu eyali abaddewo okubeera ng'agenda muyambako okutambuza omwana we agende ebweru okujjanjabibwa kuba omwana we omuntu alina sikoseri. Kati mu mbeera bw'etyo n'alaga nti kyekyamuviiriddeko oba kyekyamuviirako okubanga akyusa amannya agandagamuntu. Kati ekyo ng'okitadde ku bbali, omwami ono Kazibwe bwe bamubuuza yaani, ye mu ye mu bigambo bye alaga nti mukwano gwe. Naye ate abamanyi ag'omunda bagamba ono yandiba nga ye musiguze yamusigula. Kyakubiri nti yandiba nga ye yawamba omwana nga ebyogerwa. Ebyokuwamba omwana newankubadde bali babikkaatiriza naye Hajjat abyegaana agamba omwana wange tawambibwangako. Ekyo kimu. Ekyokubiri okukola entalo n'abaali bajjabe nabyo abyegaana agamba etakulangako lutalo na lutya dalumu. Kale mu bufunze buli muntu bw'owuliriza ensonga zino zikutabula era ng'olina sigalira ku Saidi gwe nga gwe gy'olaba entuufu n'osigalira eyo, then naawe kati asapootinga Hajji n'osigala eri Saidi. Saawa zino eno nga omanyi nti babuloga ku YouTube bangi nnyo majority basajja kyovola beera balina okubeerawo ne badipending ennyo Saidi eno y'abasajja kyoya bulungi nnyo. N'abakyala era bangi nnyo abagoberera emikutu gyaffe nabo abamu webali okugoberera Saidi eno endala Hajjat Zuula. Kati awo wetuli abakuba amawulire baagala nnyo okulaga nti nno Hajjat ye mukyamu. N'abalabi abamu baagala ate balage nti Hajjat ayina ensonga. So bwe tutunuulira zino ensonga gye zaatandikira si gye ziri. Ensonga ziba zaatandikira ku mwana yasobezebwako oba tebaamusobyako. Saawa zino kati ebirala bye tulimu bye byaki? Ekiri mu ddiiro kati amannya wagakyusa otya, wagafuna otya, oli muyaye. Kati ekiriwo si kya mwana kuba nti yakwatibwa. Ekiriwo kya Hajjat mufere oba waalaali. Okategedde ako? Kati eky'omwana kyazze dda ku bbali. Kati ekiriwo Hajjat kye bamuvugiramu. Oli mufere, wali agala kubba bintu bya musajja oba oli waddala ky'oyogerako kyakolebwa. Kati n'olabanga omulamu ogwamuleeta mu mawulire gutekeddwa ku bbali. Kati ali mu kwedifendinga kw'ebyo ebize bimuweebwako obujulizi
nga yagala clarifying ate bimwogera wako ebimu si bituufu. Naye abaziba wabwino bayitirivu eno nazaala wabwino basinga bawa abooluganda bawa emikwano bawa kati n'omalirizanga gwe omuntu omu n'ababadde bakusupportinga ku side yo abakuwolereza nabo bakuvuddemu n'osigala nga bato ogirwana butya boom olya bulungi nnyo naye era omukyala muvumu seba akyalwana ate era akyayogera owulira naye abagamba nti emboozi azifumba nze manye kintu kimu tosobola kulimba kiseera kyonna bw'oba olimba era amazima gamala negakola ki negavaayo era wonaakiwa obudde statement zino eno ne tuziwuliza okuva ezaatandikira ne kati we ziri ababadde babigoberera mujja kujjamu ekituufu mumanye wano birabikubagana wano tebikwatagana naye ng'ekiriwo omulama gw'omwana n'ensonga byavaawo dda kati Hajjat kino eno buli muntu yali amwinako akakuku era amwinako ensonga era amwinako obwino byonna bafuba kulaba nga babijjayo babyataki ayina n'ensonga etakwatagana ku mwana ono agambibwa okuba nti yakwatibwa takyajyogerako kati boogera ku zino ndala we yali ku dduuka ng'akyatunda emipiira ali yeeyisa bw'ati mu bufumbo obwasa kuba kati weebanga nsonga ya mwana ki ekireesa ate obufumbo obwasooka gye yazaala abaana abasatu ate gye yazaala omwana omu ate kati biri byonabyona past byongedde okuvaayo byongedde okubeera nga bikola ki nga bivaayo aina weebuuza wano tutuuse tutya kati ali mu kwedifendinga ku bimwogerwako abantu bali mumuteeka ku nninga ku musajja ono omulala Kazibwe y'ani omwana ye ateereddwa bbali simanyi bamutegeera kyengezaako okunnyonnyola nti ensonga eyamuleeta mu mawulire eteereddwa bbali takyagiriko kati ali ku bino ebimwogerwako ebirala bali mu kujjayo data abaali babaddeko mu makooti balooya banene baba bakusoya kajojuju w'ebibuuzo gw'omujulizi bakubuuza nnyo ebikujjako osobole okutamwattamu ayogere kino oyogere kiri paka bafuna wawo ebitakwatagana okakkana ng'obujulizi bw'owadde bulinga obufu kati n'ono bamwetolooza bw'abaako ne kyayogera ku bulamu bwe obwemabega wabeera wa bumanyiiko nga naye avaayo agambe kyalimba kyali bwekiti kati otukkanna ekisaa n'olabanga neyali omukozi neyali mukwano gwa gundi nabo boogera ebyomumaka tugambe nti ajibu nabona muna yali ng'agenda abagamba munnange ekiri ewange kino nekino oba kitegeera kitegeeza ki nti ensobi Hajjat gye yakola yali emu ensonga zino eno yazireeta mu mawulire ate alabika yali nnyo muntu w'abantu nga ne ku ground bamumanyi kati bw'azireeta mu mawulire kati buli ayina kyamumanyiiko akireeta buli agala olulwana olutalo aluleeta kati eyo y'ensobi gye yasooka okukola kwe kujja mu kye kubanga bwe yayogera nti ayina muko kasente bukadde obutaano mukaaga musanvu kumi busobola okubeera nga obwo bwe kiba kikwata ku nsonga yo bw'oba ogenze ku poliisi n'obaako by'okola nze nsuubira ate awo kisobola okkuyambako naye kasa kyetawo ati mawulire pa amawulire ge yajja gamuyambe ate ensonga n'obujulizi gongedde busaanula nabuyiwa mu mazzi naye ddala ddala singa bukya ku makyanga omukyalo ono abadde alimba kyekiddako wate ne bukya ku makya ng'omukyalo ono byayogera abirinako obukakafu era amazima ne gavaayo naye kyekiddako kuba n'abakyala abamu kati beeyawuddemu mama fina agamba Zuula wenkomerawo ojja kunnyonnyola minisita nakiwala kiyingi naye ebibuuzo byabuuza olabira ddala tandise okwekengera ensonga zino so ati Zuula alabika yali abaze nti ngenda vuga ekintu kyange mu mawulire wiiki emu bbiri nkijjemu kiyingidde wiiki eyokusatu kikyali ate kikyatambula kati bwino gwe yali yateeseteese okuyiwa ku nsonga zino eno mu wiikisi bbiri yinainaina yamuyiwa mu wiiki eyasooka n'aggwayo
kati mukazi wattu ali mukugattirira ali mukunyigirizibwa nene lisaidia aji banyigirizibwa ati buli muntu ebintu binene bitunule nakwegendereza. This is a good